angel. Today, grace is rising up. Today, power is rising up. Today, new life is starting. Today, the stone has been rolled away and it is now gone. Somebody shout hallelujah. Let life enter into your heart. Yesu. Bulamu butagwao, butukirifu, kusaba, mafuta, manyi, buwanguzi, mirembe, guru. Kumira Yesu enduro kambe checho. Uganda yonna lwabadde successful, lwabadde n'obuwanguzi bunene nnyo, era lwe lukungaana olusoose okubeera nga lwe lunene ku sayizi yalwo mu Uganda yonna mu history y'obulokole bw'e Uganda. Twabadde n'abantu akakadde kalamba miliyoni namba ey'abantu yazze neetula ku yiika 15, yiika 15 nesifuka yiika 30, nga tosobola kulengera abantu gye bakoma na gye basookera. Katonda yatukoledde ebirungi eby'ekisa nti mu kuluseedi eno abantu bangi nnyo bavudde mu bibi byabwe, bavudde mu bikolwa ebikyamu ebitawaanya ebibuga, ebyalo ne communities, ne bajja ne balokoka. Era tukkiriza nti olwakino ebyalo bingi ne communities nyingi zigenda kutereera kubanga abantu bawadde Katonda obulamu bwabwe. Twalabye abasamize nga balokoka ababadde notebo. Twalabye emitwalo n'emitwalo gy'abantu nga girokoka. Sigamba nti enkumi n'enkumi emitwalo n'emitwalo gy'abantu olw'obungi bw'abantu buli kintu kyabadde mu mitwalo na mitwalo. Abalokoka, abawonyezebwa, Katonda yatulaze nti Bannayuganda beeteeseteese okusambira emabega COVID ne COVID byaleeta okutandikwa okuzimba obulamu bwabwe okugenda mu maaso. Essuubi eppya ery'okulaba ng'abantu ba Katonda beenyigira mu kuddaabulula obulamu bwabwe byalabiseeko e Bunyoro. Era twebaza Katonda nti Bunyoro yaleze ku kyatalabangako. Districts 8 zaatwegaseeko, ate ntwega tibakole districts endala nga 3 eziri ku njegoyego za Bunyoro nazo ne zitwegattako. Twebaza Katonda olw'ekyo. Twalabye abantu bangi nga bava mu bana abasajja abeeyita ba Katonda. Omuntu n'akula n'alya akalo n'agenda n'akusa ne kaabuyonjo, n'akula n'afuna n'ekirwadde, n'afuna n'envi, naye najja n'akugamba nze Katonda. Ng'ate ofaanana nga nze, nga naye weebaka n'ofuluuta, n'ofaana obulwadde obumu obw'enjawulo. So abantu bakitegedde nti bannange Katonda gwe tuleetaaga agenda okutuyamba, talina kutufaanana oba kufaananya bizibu byaffe naye. So twalabye emitwalo n'emitwalo mingi nga giva mu nzikirizo zifaanaganako mwezi tyo nga zidda ewa Katonda. Kuseegi eno ekyasinze nga bwe ŋŋambye obunene mu bulokole bwonna obwa Uganda. Lwaki njogera bwentyo? Saagala kugeraageranya na kubanga akompiti nga n'enkuŋŋaana endala ezibaddewo, naye njagala kubakubira kifaananyi nga neebaza Katonda. Enkuŋŋaana ze twalabye ennene ennyo mu Uganda lukuŋŋaana lw'omugenzi T.Rosebond lwali lunene nnyo. Reynard Bonke naye mugenzi lwali lunene nnyo mu Uganda. Enkuŋŋaana nga Preflo Dollar yajja yali Namboole, enkuŋŋaana nga Ben Hin yajja yali Namboole. Enkuŋŋaana ezo zaali nnene nnyo era nga zekyasinga okubanga nnene nnyo mu Uganda. Naye jjukira enkuŋŋaana ezo zaali ludda wa? T.Rosebond yali Lugogo. Bw'oba ogenda kuteeka abantu erugogo mu kisaawe, okisobola okuteeka abantu emitwalo ebiri, kale esatu, kale n'ena. Jjukira Ayogede miliyoni namba ey'abantu. Kaakati bw'oba ogenda okuteeka abantu mu kisaawe ekya bulijjo, football pitch ebamu mayiro ebamu eka emu, ekisaawe ky'omupiira kibeeramu eka emu. Kati osobola okuteeka abantu bameka mu kisaawe ky'omupiira ku eka emu? Bw'ogenda Namboole waliyo emitwalo ena, bwebabadde enkuŋŋaana ennene nnyo. Kati bw'okozesa n'omuddo osobola okuteekayo abala emitwalo ena emirala, kale n'emitwalo nga 8, kale oba kale emitwalo 10. Jjukira Ayogede kakadde k'abantu.
Chovola tetwagenda mu bisawe bya bulijjo. Twali tumanyi abantu bagenda kujamu. Nga tewali kisaawe mu Uganda ekisobola okumalawo abantu bano. Twapangisa ekyererezi, ne tutwala gureda, ne tukisenda busenzi, nga kiriko eka and eka and eka, nga bwena bagambe eka 15, ne twagenza okwekanga nga tutwalisewo eka endala 15 eziba eka 30, ku 30 ezo ne zitatumala, aba ne beekubira ekisiko ne bakisaawe ne bakirinnya bulinnyi mpaka nga bayimiriddewo, ne bajjula mpaka mu tawuni ne tubeera n'abantu abali ku street nga oba tebalina wakulaga, balemedde ku street, tebasobola kulabawulira buwulizi, oba balengedde ne ku screens, enguudo ne zijjula, obukubo ne bujjula. Twalabe kye tutalabangako mu Uganda, kubanga ndowooza Katonda atulaga nti abantu bayala era baagala okwagala Katonda mu ngeri empya. Lwaki abantu bajja mu nkuŋŋaana zaffe nga n'olusoose? Ebintu ebyo twalabye okusinziira mu Kasumba ne bitwayogedde nabo. Well, enjala weeri, abantu baagala okulaba nga bamalawo ebizibu byabwe nga bakozesa amaanyi ga Katonda okusinga okugenda mu busamize n'ebirala byonna. So enjala ya Katonda weeri, COVID abadde mungi mu Uganda oba aleese ebyenfuna okusanyalala. Kati abantu bawulira beetaga essuubi eppya. N'okubanga baali tebasobola kusaba nakuŋŋaana tuli, bawulira nti waliwo essuubi eppya ery'okuŋŋaana, ensonga lwaki bajja mu nkuŋŋaana bwe ziti. Ekirala, obubaka Katonda bwe yatuwa obw'okuyimirira okutereeza eggwanga, obw'okugamba basumba ba Katonda, bannange muve mu busamize ate nga mwegatta ne mu bulokole, muve mu mpisa embi ez'okubba abantu, n'ojja ku kituuti nga gw'omanyi nti ogezze kubba bubbi bantu, n'ogeta ebyamagero, n'ofera obujulizi, n'ogulirira abantu bakwogerere nga bw'olina amaanyi, bw'omala okubalaga nga olina amaanyi, n'obaguza amazigo, n'obaguza ebintu ebirala. Ebyo ebikolwa bya bannayuganda baabikyawa, banoonya ekyamazima. Tinjagala omusumba ayimirire nga mmanyi nti mazima ddala ono agenda kuntuusa mu ggulu. Kati ewabaddewo enjala eyo kubanga mujjukira obulokole baabusiiga enziro. Bano abasajja sina basumba. Mulabye ku stories ez'enjawulo ezibadde zigenda mu media, so si media yaffe yokka. Mulabye ku butambi obumu bubadde ku televisions ez'enjawulo nga NTV, NBS n'ebirala, nga bakulaga nti actually waliwo documentation eraga oba waliwo ne investigative story eraga nti omusajja ono akola ebikolobero bwe biti, akyanga ebyamagalo bwe biti, na kino. Ebintu birabireko mu Uganda. Beyita abasumba, bano si basumba babalokole, beyita bweyisi era njagala Uganda ekimanye. So n'olw'ensonga eyo abantu benyigira mu bubaka Mukama bw'atuwadde. Ogenda mu region n'ofuna abasumba 98 ku 10 nga benyigidde mu lukuŋŋaana lwe lumu. Ekyo si kitono, kubanga singa message yaffe Mukama gye yatuwa tebajagala era tebandigyenyigiddemu. So kikulaga nti Uganda ekooye okulaba nga obulokole bulinnyirirwa olw'abasajja bano ababu hijack nga babuwamba ne babwagala bulabike mu ngeri endala mu maaso g'abantu, olwo sitaani yabakifunamu nawe yabakifunamu. Ekyokubiri, Uganda yeetegese okulaba nga revival ekomawo, revival ku level zonna, revival mu mwoyo, revival mu maka, revival socially mu bitundu, ate ne revival mu ya ssente. Bwe tugenda okubuulira enjiri eno ekwatako ebyo byonna, obulamu bw'omwoyo, obulamu obw'amaka, obulamu bwa ssente. Kati Uganda yeetegese, tyobula abantu bajja, tetugenda bugenzi kubuulira njiri mulokoke muddeyo mu bwavu. No, tutwala ne bannababbanka banka etuwerekerako n'esomesa abantu ngeri bayinza okuva mu bwavu. Emisana wano tukutula kutulamu abantu mu bitundu mu groups zaabwe, abavubuka wano ne tubasomesa okuva mu bwavu n'okulekera awo okola emisango. Tubambaza tutya, tubatendeka tutya okufuna emirimu egyabwe, ne tujja tuza abafumbo wano domestic violence tumukoze tutya, obufumbo bunaasobola butya okuwona, ne tuba wano ne tutegeka abantu, abasajja ne tubategeka, abakyala ne tubategeka, ne twogera ku bya ssente n'obulamu obulala bwonna. Ndowooza kati Uganda
eyagala kulaba nga obulokole buli relevant nga bugasa so si bugasa genda mukulukoka wano nogasa obulamu bwaffe bwa bulijjo yensonga lwaki olaba nti abantu bajjumbira obubaka mukama bwe yatuwadde kubanga obanga full package ate nga tusomesa omuntu engeri gy'ayinza okuwangula ku parish level ku sub county level ne level ezigenda waggulu ekisemba ekyokuna balaba obumu bw'ekkanisa zino crusade ziraga obumu bw'ekkanisa kubanga tetugendayo.